Abenju y'omugenzi Valentino Wamala bonna batuuse okusaasira kwabwe naye ate nga basooka okwebaza kwabwe n'okusiima abantu mwenna be balabawo wano kati okubeerawo kwammwe kwa mugaso songa ne bye mukola bivaamu ennaku zino nkulu mwali badde temuli wano ako ke basoose okwebaza kubanga mugumiikiriza sawa eno lunaku lwa masavu kunoonya masavu naye ne mugerekereza era ne bababuuza tebaba nagamwe ganaavaawa n'ekyo ekyokuddamu weekiri kubanga abantu be bava ne budde bukyali era oganoonya ne bagamba bwe bati nti basiima nnyo era basiimye nnyo ebikoleddwa naddala okuva omugenzi bwe yaleeteddwa okuva gye yabadde ne mukumakuma ne mubasuza era mu ngeri y'emu okusima kubaddewo okusima bwe kuggwaawo n'ebirala bingi ebikoleddwa tulidde emmere n'okukwata mu nsawo ogwo gwonna mulimu ne bangamba neebaze nnyo ab'ennazigo omugenzi gy'abadde awangaalira omukadde oyo abadde amulina bakwebaziza maama okubeera ow'omulembe mu ngeri y'okutembeeta muzzukulu wo nga tolina kyakwekanya kyonna beebaza abasawo ababadde bajjanjaba omugenzi ono ne beebaza entambula eyamujje okuva enazigo okumutuusa wano eyakoze omulimu ogwo bamwebazizza nnyo ne baŋŋamba bwe bati nti mukulu Bukenya Patrick nga Bukenya omuzadde agamba bw'ati yeebaziza abaana be mwenna okubeera obumu ne mumaliriza omukolo guno abalala bakutukakutuka naye kyemukoze akitegedde nti mukyali bumu wadde temuli naye bumu era ne bagamba bwe bati nti ono ye omwana mu luggya ate nga ye taata w'omufu ayitibwa Bukenya Herbert yeebaziza nnyo abantu bonna ab'oku mutala guno mbulakati era ne yeeyongera okwebaza abantu bonna abaamubeereddewo baganda be abeebazizza bannyina abeebazizza n'abalala bonna abeebazizza ne taata we Bukenya Patrick naye amwebazizza olw'okubeera obumu ne baganda be ne mumaliriza ekintu kino ak'ensuso kagamba ti omwana Herbert Bukenya newankubadde ekyo kikoze ne banno bagambe nti nakuno ku kyalo kwe tuli kuliko abantu mujjukire nti ekyalo kino we muligenda okuziikibwa n'olwekyo mubeere Kampala muleme kubeera basereebu kyokka mujje mumanye nabo ku kyalo nti nabo babeerayo era nga waliwo kyekijja bwe tutera okukuŋŋaanira ekifaananyi kye tufunye tekituwadde makulu malambulukufu naye mbasaba mulongooseemu kubanga buli ali eyo yenna ali e Kampala agenda kudda wano we bali muziika n'olwekyo ekyalo mukitwale ng'ensonga era mubeebaze nnyo abataka b'ekyalo bali badde bazira okuziika kuno mwebale nnyo mwebalire ddala omwana ono oba omugenzi ono talina nnyo bingi by'oyinza kumwogerako kubanga okusooka mwana muto yazaalibwa nga 17 ogw'omusanvu 2020 bino byafaayo bye autobiography ebyafaayo by'omugenzi bigamba bwe biti yazaalibwa 17 ogw'omusanvu 2020 gwe mwaka gumu gwamaze ku nsi n'emyezi nga5 oba 6 oyo talina nnyo kirala bwamala okuzaalibwa yatumibwa erinnya Namatovu nkakasa abadde simubatize mu byawandiikibwa bagamba nti akkiriza n'abatizibwa alirokokona abadde tannaba kukkiriza kuba n'olwekyo abadde tannabatizibwa nze bwe ndaba nti ye Pulisiyasi sibatize nze ŋŋamba nti ye Namatovu naye nga bano badde baŋŋambye nti ye Pulisiyasi Namatovu then olumba olumusse kubadde kusesema nakuddukana ne baŋŋamba bwe bati tewali kusaako musika dembe ly'okugenda nga tuvudde wano ate wulira emirembe nga woolye essaawa yonna akasembayo nga tekaleke kakagamba nsaba buli alina talanta ye nga muvubuka ne wabira mukadde ŋŋanze togisuula mu ggulu k'osooba osanga oba oli awo gye bujja mu maaso eyinza okufuula kyotosuubira kubeera ekyo kyagwa mulanga ngukubye eri buli alina talanta aleme gituulira nsembyayo nga ŋŋamba nkyali Godfrey Jemba Matte omusomi w'ebirango nga bulijjo aziyuzo ate ndi ku ntikko omutimbagano gwonna kama abawo omukisa
Kitiibwa nnyo ali ku mutimbagano. Basebo ne banyabo abawuliriza n'abagenyi bange mwe n'abaze mu maka gange gano nsanyusa okubalaba naddala abaana ba social media basilevu bannange nsanyusa okubalaba mwebale kujja nange okunfuula kiki kyenteeka okubeera kyesisuubira nti n'abeera naye kansabe Katonda Mukama bw'anaabanga atukwatiddeko ekyo kiyinza okubeera nange okubeera serebu mu myaka gyange gyennimu serebu era abeera bw'atyo nga serebu abeera kyakyayika tabeeraawo nga yeefotyafotya bino nga sinaba kuyingira nali neekolera gyange ng'omulimi n'okugendako mu butale ng'omukuŋŋaanya wa ssente z'obutale mu Buulo kwegamba mu ngeri endala oba ayitibwa muwooza sentala mu ngeri eyo kyennasoma ekirango kyennasoma omukulu waliwo omukulu eyali enanjwenge ku kyalo ng'afudde omwami oyo omukulu oyo yali ayitibwa Kateregga n'afa ne mu kiseera ekyo twaliyo n'omukulu Kyagulanyi Ssentamu yaliyo ng'omuziisi ng'azze okuziikirako mutabani w'omugenzi oyo nolwekyo bwe nsoma ebirango bino natutumuka nnyo abantu ne baba nga bankubakuba nnyo ebifaananyi kyesaamanya nange kyava kuki awo no wentandikidde okubeera omututumufu n'okutuusa leero kwe ndowooza kubanga emabega yonna ebbanga lyensomye emyaka egy'ebiri sifunangako kino naye kifunye oluvannyuma lw'omufu oyo okuba nti azze ate omukulu oyo naye yaliko yaleeta abantu bangi omukulu Kyagulanyi yaleeta abantu bangi ng'azze okuziikirako okuziika omugenzi oli eyafa awo nange wentandikidde okututumuka era nagenda okulaba ku mufaddako gwe twagenda okuziika ng'abaana bandaga kugundi nga bandaga engeri gye nalimu gye nasoma nendowooza nti binaakomawo naye ngenza okulaba nga bigenda byeyongera simanyi kiva mu ekyo kati omulabi era ekyo kirungi nnyo mulyose olyose n'okijjayo omulabi bw'andaba wonna nga ŋŋenze yakimanyi ti guno mulimu so nga si mulimu wabula nange ndi muziisi era n'amagubo ge bayita amabugo nga toola nengawo omufiirwa oyo kati olw'okuba nti mmanyiri n'obumanyirivu baneesiga ne bampa ebintu bino mbibasomere era bwe mmaliriza taŋŋamba nti dda wali nkusasule wabula akugamba muzeeyi weebale nnyo naye genda omye ku mazzi sikakasa nti bwe bampa okunywa amazzi baba bampadde musaala ze baba bampadde okunywa amazzi ate era bweba togampadde si musango tinaakubanja nti lwaki tewampadde nze ngenda mu maaso nakusomera dendi kwegamba ninganga ayitibwa omuweereza aweereza okuweereza abantu kubanga nange ndi ku kyalo ndi muziisi so si mu mulimu nti nagusomerera nti nagenda nensoma nti bwe naddanga ku kyalo nasomeranga abafudde nedda nali inspired okusinza ku kitange kubanga kitange naye yasomangako ebintu bino ku bafu nga mulaba nze nga nkyali muto kale awo nange nenfuna neŋŋamba singa nange kankoleko kale nga taata bwe yakola ku mufu omu neŋŋenda nenkikolako nenda ate bali be nasomera ne balaba nga nkikoze bulungi neŋŋendako n'awalala nenfuuka omumanyirivu kati nemba nga buli wamu ndi mumanyirivu ate nange mu mutwe ne bigenda nga kwegamba ne wemba si bubiwandiise singa mmanyi nti tuziika wano nsobola okubipanga nenkuteekerawo nekyo tompadde naye nga nze mmanyi nti kijaawo kuleka buno bwe bateekateekamu buno ate bano abalala nti ate yafudde kino obusi bwange naye nze nteekamu obusoko ebikwatagana n'okufa okwo ng'olowooza abafiirwa bayinza okuwa ebintu ebyo ekyo kibeera mu ddaame nga yakikoze era ate eddaame eryo sinze ndisoma bali ab'ekika bwe baba batudde bwe bavaamu abasoma naye gwe oyinza okugamba nti eyo ebeera autobiography ng'oga nti ebyafaayo by'omugenzi tiyafudde olumba olumuse oba yazaalibwa mwaka bwe guti amanya bw'ati n'azaalako n'akola ki olumba olumuse ng'ate gwoga nti alese bank account ebyo byogera ani abikuwa bali ab'ekika bayinza obikuwa ebyo biba byammwe abasaakaanya okwagala okunyumisa naye nze ate ne babiteeka ku mutwe gwange wano nga nsoma nga sinze ne balowooza nti nze mba nabisomye
era ekyo kineeralikiza nti obaolyawo kiyinza okuviiramu oba okunoonyerezaako nti ate omusajja ono lwaki ayogera bino so nga nze sinze mba mbiyogedde wabula nange bateekako kunyumisa kale tolaba state house eyange oba state house yange ye okusituka bwe kivaako omuntu nganze nga waliwo ebintu byemufuna eno ebivu eno nabanga mubyafuna mu budde kusinga bwe tuva n'ebintu bingi ebitutuulako wano naye nga teri abo bibategeeza kati golooza singa tebankuba bifaananyi nakano koolabye walize n'ebintu bino wano naye omala kulabanga byekyo naye nange ekyalo bwe kibanga kititumuse mu ngero kirina kale ayinza okuba news reporter nyinza okubeera news reporter naye banga kiba kirungi nnyo eri ekyalo ate nekikubeerera kirungi eri ggwe obutavuga buvuzi naawe n'obabuuliringa ebintu ebyo mbireeta ne mbituusa gy'oli